amanya gange nze Huda. Oli mukyala musomesa by profession. By profession. Tugela na teacher. Ochitegera. Madam teacher, how are you? I'm fine, thanks. How are you? Wawo kufuna nyo. Oli ku undergraduate degree. Eh, nalwawo gwa buli jendaga. Ngabagala kunkozesa bampa omulimu. Ngabagala kunkozesa bampa omulimu. Naye nga gatali popular walingo birina. Nali mbirina naye nga bangamba obuzaayo kintu kimu. Obuzaayo kintu kimu. Ninsoma bulungi. Awo nga sinatikirwa nenfuna omulimu. N'ofuna omulimu. Wagufuna ludda wa? Nakufuna Nkumba. Nkumba University. Nobel lecturer. Ninsomesa ekiroto kyange nekikola ki? Nekituukirira. Nekituukirira. Nga ayagala kubeera nga nze. Start small and grow big. What does that mean? A journey of 1,000 miles begins with a step. Yes. If you don't make that step, you'll never get there. Era mbakubiriza abaana basome ate babere enterprising. Yes. Olina okuyiiya, olina okusoma ate n'oba oyiiya. Bintu bibiri. Mumummy Eyakolamu ku Delta TV. Tukole. Tusiwa ku Delta TV nga kiwagiddwa. Oyagala kusasulira amazzi oba yakanaye ng'olina sente entono ku simu. Nyiga *165*53# okusaba Mumu Advance. Ne. Unachogero habo. Omusawo w'ensusubanange. Chogero habo jeri. Ali mu bipimo. Okuva ku grams 2.5 paka ku grams 5.